Gundi muleka mulina ebyekika, gundi mulina ebisiraani. Salongo gantwase kanzije nakukima baby. Asi wali endeku baby yamwerabira. Baby wangambye onjagala nnyo, nagambyeko ngendeku ezze ebyendeku nade manyi nti binaabaayo. Wawe walalalala basi akabenje k'abantu. Jajja nvirako nvirako ddala mwamuleta n'ebizibu. Jajja endeku esuna ekyo esuna n'otangamba nti omusajja gwe tutta alina ebyeka. Wamanyabo wewe wamanyabo waliwo wannemye wewe saali musena muto. Bannaffe aba Buwambo Films, Buwambo Boys Films International, banono babina Uganda ate nga tebayise boka olumulande gwa leero. Abannaffe aba Duncan Katala Digital Studio bwe bagenda okuba nga bakutuusaako awamu ne production bagave Uganda, nze ndi mukirize kutuusaako Buwambo Films bwe bakutuusaako endeku y'ekika. Twolekedde ekina Uganda endeku y'ekika esaba kunyumirize. Era batugamba nti kanakulya maaka ye nannyini lugero asooka, ate nga Katala Duncan ye creator, Naluwoza Salima yakoze ku byobufo, ate nga Duncan Katala najja atuula ku kamera. Kanakulya maaka yataddemu ssente. Duncan Katala nannyini kuwandiika lugero, ate nga Nabbosa Patricia yakoze ku bya welfare. Duncan Katala yeyagasegase okuva bwe kiri nti yaluwandiika. Jjajja Maziga Ssali custom designer. Kino kina Uganda era nga Salva kunyumirize. Eno eno ino okujayo olwokutaano kalitandika n'omwezi. Alina kasaidi dishi ku makya ku mabbali eno nja kujangayo ku lwokutaano ne ku Sande. Nedda naawe naawe bano nabo bakazi maama siya olw'okuba gwe olina omukazi eka nange nina mwana sirina mwana. Kati empeta yekino mugijjeeko. Anti oli wa mpeta kati n'empeta mugijjeeko mugirye. Alina saidi dishi ku mabbali wabula agiwa olunaku ebiyungu ayagala bya lwakutaano na Sande. Tayagala mukazi waawe awaka amanye, naye ng'ate saidi dishi ku mabbali yazaala. Alina abaana. Oli alina abaana. Ogamba oli bbi saazaala. Maama kati nze nazaala bbi. Bagambye nazaala bbi. Ayinza okutabuka. Anti munnange wayinza okutabuka. Nedda nze olina okumanya. Alina okumanya nti alina mujja we. Bano abaana ba Buwambo Boys tutandise kina Uganda. Tugenda maaso. Kyotera Film Production ye YouTube channel. Anti nja kubajja olwokuta eka. Nze ebyo sibyagala gw'oto oŋŋamba mbu nojja ku Friday nze ne nkulinda n'otojja. Akombye kwerima. Takyayagala kiyungu Friday na Sunday. Ebyo tebikola. Byagala gw'okimanyi nange nazaala omwana ate omwana wuli wa bulenzi. Omwana omwana wange mwagala naawe nkwagala. Nja kuwa ekyapa. Tweka bizinesi keokenkola. Tofaayo tofaayo. Nakola efaamu yange yogomba. Obuzibu buze. Omwami ayagalewo omukyalo ono ow'obweru ajeyo lwakutaano na Sande. Olwo omukyala agamba nange nazaala. Ye nazaala. Ha zireeta pasita. Nategedde mulina ebizibu mubireeta eri Yesu ebizibu. Pasita pasita ono yeeyiiya. Kakati pasita yeeyiiya ekina Uganda kitandise. Buwambo Boys Film Production International. Munange pasita abaana bansinga mu kirasi nze siyita. Kyakole bababababa ekyo Yesu akindaga. Mukama ndaga abantu nga mwe abasiru. Yesu akindaga. Kwata mu nsawo, kwata mu nsawo, kwata ekimu eky'ekkumi. Leka nawe kafala ate Yesu akolera kansa. Yesu akolera kansa. Wadde Yesu teyaliwo ku biseera bya kansa naye era teyakakwatanga. Wano bagamba Yesu agaba essente naye Yesu teyavuga ku mmotoka, teyakwata ku simaati naye akola. Leeta endala. Gwe Kyekiro kimu kyekumi kyoleese. Mukama n'akola ddala. Naye nga sakala bababa mukono anakola. Akolera ebi Bw'onaaweza n'akusabira. Pasita tosabidde ate. Ku buno obw'enkumi ennya mwana. Nga nze nkusabira Yesu aganye. Agenda kukolera gobeera mugumu. Omwadde kimwe ekikumala toweeraliikira agenda kukolera tofa ajja kuweja. Kumbe pasita muyaaye. Egenda maaso. Kiwala kuwadde ki? Buno obusebe obadde nnyo. Wulira musumba. Wulira oli mu kunsumba. Oyasamira samira njana kakupemba ddiya. Olowooza obadde ojazisigaza era mbadde ngenda kukuba yinuka oziveemu. Oyo ye pasita bw'atakusabira akukuba yinuka. Kale pasita Mukama akulaba emisana n'ekiro. Ate nnyo mpadde nnyo. Mukunangira obusene nnyo mpadde nnyo. Bisiruwala olowooza mpadde nnyo. Kisiruwala kyasama era mbadde ngenda kikwata yinuka. Ye pasita naye ng'ennya agenze nazo. Tugenda maaso. Ayi Mukama akola abalala mujje. Tugenda maaso. Tutandika butandise ekina Uganda kyaffe. Kakati embeera eriwo yeeyo. Tulina amaka ge twalengedde era ng'amaka ago ono ye mukyala mukulu ow'awaka. Wabula nga taata Ssali alina omukazi ebweru, omukazi ebweru eyo yazaala omwana. Ono ye mukyala ow'awaka era nga mukyala wa mpeta nnyo. Genda okulengera byana bye biri wano bigenda maaso n'okuzannyazannya. Naye ng'omukyala ow'abweru naye agamba akooye eby'okumubiipingako, ayagalanga naye afune ekirungo ekimumala. Era sinakindi ne mukyala mukulu amanye nti ebweru eriyo omukyala mujjawe. Omanyi bano abakyala abafumbo ebweru babayita bamalaaya. Kati n'omukyala ow'ebweru akooye omuyita malaaya. Efirimu etandise. Uganda ezireeta taata Ssali yazaala ebweru. Endeku y'ekika etandika etya? Tuli ku kina Uganda. Olusukire mululeka ng'omuddo gwonna muli nga ba Naye naawe oyomba n'onsobera. Omuddo gw'enkuba gy'ova gye gumera. Leka naawe. Wano naakalima wondooza wiiki. Ekibanda balina kinene. Maama w'abaana alima naye gy'alima gulinga nga gwayiwako rapidi ggulo. Muddo alinga nga gwateekako supa ggulo. Yiridde ne musana nnima ne ku nkuba nnime. Bannange. Anti guno gunaagwa oti. Tufune omusajja agufuuyira. Tufune ku musajja afuuyire bannange. Nze gye nva gye gudda ninga nga nyiriza omunyirize. Wensawo wansi. Bwe mbeera eri n'ensaawa. Nedda tukwatire wamu tufune omusajja atusaayireko. Omusajja ajja tuyamba. Gy'ova gye gumera. Mugerwa. Ye Mugerwa ye taata Ssali. Kumbe omukyala w'ebweru yasazeewo yakooye ebya kiyungu lwakutaano. Ebyo bya kiyungu lwakutaano tebikyakola. Abaana no babalina mu bungi. Ye mukulu ono etandika Buwambo Films, Buwango Boys. Kakati tuleeta ku saagala nze mpulira nkooyo okumpita malaya w'ebweru. Najja musabo etandise. Kiki ekimuleese? Alina omusawo we. Musawo ono baleka bawangadde. Yegwe wange. Tonnantuukako eno. Sooka onaabeko ku ddagala awo nga tonnantuukako. Nsanyusa okulaba. Oli okolawo nti no jjajja Kijookezi akola. Mukyala ng'asooka akwatako mu bubbo wano ng'akuma mu byoto. Ekirabika okuba nti yali kasitoma wa wano owa bulijjo. Jjajja nnina ebizibu. Ayingidde. Jjajja nnina ebizibu byakiri ekikazi. Jjajja nnina ebizibu ky'ekikazi. Nze jjajja ekikazi mpulira njagala kimmanye nange nga ndi mukazi w'awaka. Wange guli eri. Gwabadde. Byonna ngenda bigamba naye njagala okinkolereko. Nze jjajja njagala onkolere ku kikazi ekyo. Weesirikire kwata ebigali. Kamala okwata ku ndeku ensaanuusi. N'akwata endeku ensaanuusi. Omusajja oyo naye talina adde n'eki n'eki. Ekisajja nakizaira n'omwana kimbulira mukazi nga bw'alina empeta. Gy'oli nze nazaala bbi. Mpulira. Mpulira. N'eki kyemba ngenda funamu. Kati omusajja bw'afiira awo jjajja omwana wange wa bweru. Nze nange njagala mmere mukazi wa munda. Nena paka eri eri yonna. Alina ekibanja kiva eno paka kuli naye kirakolagolasi nti n'amala afa era ekikazi kye kibitwala omwana wange ali mu bbanga. Mpulira abajjajja babyendaga. Ng'obudde bukyali. Kati nno wali badde owerwanako ng'obudde bukyali. Okuva lw'owabye mu mpewo. Kigo kyosinze okwagala. Kati oyagala tukole tutya? Kyenjagala. Kyenjagala buganzi. Ayagala buganzi. Ekyo nkitegeera. Yajja. Njagala oba oyo omukazi oba avaawo. Oba omukazi tumutta tumutte. Ekyo tujja kikola emisambwa giwulidde. Ekiriwo kyakubajjawo bonna. Naye tuba tugenda batta babiri. Jajja. Haji bwe batavaawo bombi tolina ky'ogenda funa. Wulira firimu abakazi b'ebweru. Abenzi mugyebaleko. Jajja ate omwami mwagala. Jajja omwami mwagala. Omwagala bulijjo bw'ofuna okufuna ky'oyagala olina fiirwa ky'oyagala. Musajja tumutta aveewo. Oyagala wakanya misambwa. Misambwa gigambye ate oyagala wakana. Wakitegeeza nti nno ono omwana owuwo ono. Owange. Bw'otta taata w'abaana ne maama w'abaana. Omukazi gwe jjukira gw'olina omwana gw'ojja otegeerera eby'obusika. Tegeeza bajja kuteekawo embeera yonna. Bw'otta omusajja bajja kuteekawo embeera yonna n'ekyana kyo bayinza okugamba mbu kya malaaya. Bayinza n'obutakikkiriza yingira. Jjajja kyenva nkwagala. Kati olwo lye ŋŋenda okukuwa. Nina endagala lye ŋŋenda okuwa. Wulira firimu etandise. Balinda ne bamala okwebaka. Olina balinda nga beebase ogende obateekemu obasuulemu enjoka ensaanuusi. Naye olukazi lulina obwana. Jjajja olukazi lulina obwana. Olukazi lw'ebwana nga tebwebaka luba lwakebaka wakana akabirizi ne lukasimba. Mbirizi z'ennyumba. Kati genda ku mbirizi z'ennyumba obudde obw'ekiro gwe balabu bazinga beebase simawo akannya teekawo eddagala. Bw'otatta musajja oyo nga si yenze okuggyako ng'emisambwa nagisamirirako kitundu. Owulira abakazi. Owulira abakazi bwe baagala eby'obugagga. Jjajja obuuma buto obunene obw'omu. Kati nno ogenda leetayo obuuma. Jjajja ngende nkuŋŋaanye obw'empagi oba sikulaapu. Tosiruwala. Emisambwa gyagala buuma. Misambwa ssente zigiyita buumwa. Ojja kuleetayo 50,000. Buuma bumeka oba? Ojja nnoonyayo obw'omutwalo 50. Ngambye obw'omutwalo 50. Egyo gy'emigga 5 bwe buuma gwe nga nkuttira bantu aya baasi. Naye jjajja binaakola. Bijja kola weesirikire. Oyagala wakanya misambwa. Owakanya emisambwa. Ondeeterayo endiga eya bbulaaka. Kati ku ssaawa 12 ku makya ojjako era ondeetera endiga ya bbulaaka. Obudde tebunnalaba. Ku makya ogireete tugisale. Ye muzzukulu nze Omukazi ayagala buganzi. Wabula olw'okuba nti nno emisambwa gimulagudde yali alina kutta musajja. Omusajja afe n'omukyala afe. Ye talina kyafiirwa. Munnange yajja yeetegese. Muzzukulu ozze tugire tutte abantu. Jjajja mubate ne sirina kyakola omusajja mbadde mwagala. Naye gye nnaakoma omwagala sirina kye ŋŋenda mufunamu. Nze ayogera luveegeveege. Bwe mugamba okuŋŋamba mbu simanyi mbeko w'embeera ŋŋamba kamale okungula kasooli. Kasooli bw'amukungula mbu ate simanyi yafulumidde ku 250. Kati kasooli balimugula ddi 1,000 kiro. Tumutte aveewo. Be abakazi be mwagala ebweru. Olumala okutega bw'ati n'akuzaalamu ekiwanga akuteekateekera kusaanyaawo. Nga bamuwa ddagala agenda asaanyewo omusajja taata Sali gwe yazaalamu omwana. Bikazi bw'ebyeru bwe bityo. Si bikazi bino ebigenda ebweru okola. Naye ngamba bino ebikazi. Ebikazi bino bye muwendako ebweru. Mazzi kuno babayitanga bakazi ab'ebweru. Lwakuba kati ensi egenze ekyukakyuka oli amugaa nina omukazi w'ebweru. Kati omuniga ga mwana gwe sitama kuwe Saudi. Kumbe ategeeza mukazi gw'ayendako ebweru. Kakati bwe tuvaayo tuddako ku mabbali. Tudda Kabaka Duncan Kataala. Kawanga alina mukwano gwe bamuyita Ssaalongo. Kakati Duncan Kataala ono ebizibu byamujjira. Mukubi wa bbulooka. Naye bw'akuba bbulooka tanuulu ezize ze zikunama. Zibeera ng'ezigenda okusaala ziva ku Samia Allahu liman hamda. Lwenja jjonyanise bbulooka osanga zimulunguse. Kamera alinga aliyo ebimulaba. Kati nga mubuuza ye Saalongo ekikazi kitya? Ekikazi nakizaalamu omwana. Kati bangambye taata Sali yakikwasaganya. Kumbe omwana owa taata Sali, omwana wakiri ekikazi ekyebweru sina wa taata Sali, wuno Saalongo gwantwase. Gantwase ye yazaala mu mukazi oli. Leka taata Sali andabirireko. Nze bwe ndituuka nga njagala mwana, ate waffe amayembe gaffe ogamanyi gajja okubanja omwana okimanyi guli musaayi gwange. Leka bagira bayola omwana, omwana wange teriiyo atakimanyi. Egenda maaso. Kakati omukazi ow'ebweru n'omwana gw'alina si wa taata Sali, wazira twamulabyeko ng'agenze ne ku ndagu era ng'asazeewo okusaanyaawo. Ono gantwase Saalongo yazaala omwana. Egenda maaso. Tulaba endeku y'ekika. Kyotera Film Production YouTube channel kw'ogisanga ne amaduuka agatunda ebina Uganda okwetooloola eggwanga. Nze bampita Mukiibi ku mic, nze nkutuusaako. Kati mubeera ku makya ngende mawogira ebijanjalo. Alo, kumbe bamusimbye ejjiini ekiro. Bamusimbye ejjiini obudde obw'ekiro. Taata Sali lyakwata ano mu nkizi. Ayi, oyi, Maama Sali agenda okujja. Ayi wawe. Maama Mugerwa agenda okujja. Taata Sali bamukutte enkizi. Taata Sali bamukutte enkizi. Nawe kaaba ng'omusajja taata Sali. Taata Sali wewe. Kaputi. Kaputi. Taata Sali. Taata Sali wote wotera okusaagasaaga. Uno taata Sali akadde kusaaga. Kumbe taata Sali tali mu kusaaga. Taata Sali bamusaanyizaawo. Tatandise olowooza. Taata Sali, taata Sali. Eri abasawo nga balina eddagala batemu. Ono ddagala balisimba budde bwa kiro. Ogenda okulengera mukazi wattu alinga nga bbomu gwe zaakuba, bizibu byeyongedde ku ye. Yafaanana nga yakuba bbomu z'eruweero, kati omusajja amufuddeko. Kakati firimu eno tegenda maaso, endeku y'ekika. Akabyemu ebiri neŋŋamba taata Sali munange obadde ogira ng'asaaga, n'endowooza ali mu kusaaga, kumbe ensikizi bazitwala. Ngenza okulaba taata Sali agongobera nnyo okakana, taata Sali mufu. Egenda maaso endeku y'ekika. Eno nevudde mu Buwambu Boys Film Production International. Ebikazi by'ebweru ebitali bino ebyagenda okukola ebweru naye bireeta obuzibu. Kimusaanyizaawo. Aya kale kale. Oba omuntu teyaliyenzenga oba osigala lumu n'owo mu nnyumba n'omanya osanga yembi ensi yakikubakubadde empi. Ekyo kye bayita ekisolo omukazi. Ekisolo omukazi kizibu nnyo. Okakana nga taata Sali bannange taliiwo. Nze mwanguwe mulabe engeri by'obusika. Kyokka nno n'omwana wa Saalongo gantwase. Muvi. Namusanze agudde awo. Nangamba taata Sali mazima alina ekyeyo. Ngenza okulaba ng'asikambuka nnyo ng'alinga ng'ali musola mu kifuba nga kigira nnyo weekiti. Okukakana te taata Sali. Entunusi nga ziweddemu bannange ndabye. Omanye omukyala nga yanyumiza. We twogerera kati namwandu awedde emirimu. Omanyi si buli ajja okukaaba ku mufu Nti aba alumiddwa nnyo omugenzi. Mubaamu n'abaze okulabira ddala oba omusajja oyo afudde. Afudde mazima. Laba nno omulogo. Mulogo wuuno wano. Terinako amanyi nti nno alina omwana w'omugenzi. Ennyumba agindekedde bannange. Angindekedde ennyumba ennene eno bw'eti. Bulooka zino nninga ng'omuloge. Bulooka ze ezikunama. Zibeera ng'ezifuna wuzu. Laba, laba. Nebeera bulooka n'obeera ng'eyagikuba mu kawunga. Nno omulimu nje nguveemu. Kawanga alina okwezuula. Tanuulu ezize ze ziwumbulukuka. Njagenda nkubeko ku bulooka z'omusenyu kubanga kirabika ez'ettaka zigaanye. Sinakindi ez'evvu. Nagwe gwokedde mu kirombe tonamanya mawulire gali ku kyalo. Mawulire kyate. Tonnaba kumanya taata Sali nti yafudde. Munange mbw akaabyemu ebiri. Mbwe entunnunsi ne zigenda. Taata Sali. Nga bibi. Omanyi nange munange bulooka eno ziyiika. Zirina engeri gye ziyiika. Kati ka ŋŋende mmale okulaba. Oyinza okukola emirimu naye nga kwegamba naye tomanyi lwaki. Musajja wattu bulooka. Ye Kawanga. Kataala Duncan tugenda maaso. Kati nga wayise ennaku 3 nga ziyiseewo. Taata Sali baamuziise tudda ku nnamwandu. Ne zireeta omutujju azeeko ewuwe kubanga gano amaka gawoominga. Azeeko ewuwe. Muvi endeku y'ekika. Nasooka amusitula n'amwetikka n'amukanyuga kule. Omanyi omukazi akanyugisa eriiso. Gwe nnyabo nnamwandu. Ate gwe yeekalakaasa. Bw'oba n'ogamba kojja onneekalakaasizeeko. Walibadde nno mugezi n'onviira. Onondekera ennaku yange. Ndekera ennaku yange bba wange yakafa. Kaakati nnyabo mukyala. Nnyabo nkyala alinga ng'eyakubwa bbomu z'eruweero. Sikuwulira nnyabo omukyala omuvubuka sikuwulira. Gwe nnyabo mukadde. Bakusiba nappi gwe omuto. Anti gwe oli muto bakusiba nappi maama. Akati walinnyambye n'ova mu maaso. Kubanga ndi munyiivu nnyo ate era saagala kumanyira baako ne wookoma mu. Jjukira ono eddagala leeta lisaanyawo babiri. Muziika. Ate nange nina omwana ow'obulenzi. Mwebale nnyo kuziika naye nange nina omwana ow'obulenzi. N'okusirika kati ky'ogenda gwe ky'ogenda okukola kwata ebyana byo. Mubaddekoko mu nnyumba akabala akabanga. Kali naffe katutandike obeerako mu nnyumba. N'owange. Asigala mugana amaka. Nkugambye walinviiridde abawala abato okugenda n'olaba nti ozze n'ekifo eky'amaanyi. Alo, muvi. Namwandu, namwandu mukulu ne muto. Namwandu mukulu ne muto. Laba ekigwo. Aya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  firimu. Namwandu muto alina amaanyi. Naye ssebo ne gwe baakuba bbomu tasaaga ojja kunviira. Olabye obutategeera bw'abakazi. Balwanye afudde. Bukyawa okunwana ng'akyali mulamu. Sijja vaawo. Gwe va ku maama. Alina amagye, yazaala amagye. Era bonna bonna. Laba ngumi. Laba ku maama. Kano. Yitawo. Legere ngumi. Laba ngumi. Omukazi ono alinganga omulugwala omutunzi w'ebiwempe ono. Alo. Yaze yetegese. Ate amazina takumba. Laba firimu. Kumbe none eyakubwa bbomu z'eruwero tasaaga. Bulabe. Esaala kummanyira. Ate mulabye geregegegege. Magezi gattazeewo n'amaanyi matono ng'amanyi olutalo lunaaba lwangu. Naye bamuwangula. Yazzaako 10. Ama wuyo mbwa ggwe. Amaanyi yajjawo n'amatono ng'amanyi olutalo lwangu. Naye amagye gabadde mangi. Kati azzeeyo asonda amaanyi amalala. Mu lulimi olw'olujaasi azzeeyo kolale ogo. Kati wayita wiiki yali talina kwereega. Kubanga talaba lwaki yali erina okwereega. Tudda ku bawala b'oku kyalo kuno. Mbamanyiiko lugamba abo. Nfa abantu gye bafaamu ogiraba. Kati omuwuliro ono alinganga yagenda maaso n'okuwandiika abaddako. Olaba taata Mugerwa yafa. Nze ngamba olowooza ki ekigenda mu maaso? Nina byempulira. Va mu ebyo gano go tegaliiko nanfuufu. Omanyi bw'obeera mu lumbe oba okaayanira obuugi nga bw'owulira ne ku mawulire. Amawulire gagamba bwe gati. Ng'omusajja oyo abadde alina ekikazi ky'ebweru. Era mbu ayagala kudda mu maka. Kiyinza okuba kye kyaviiriddeko ne taata Sali okusaanawo. Ogenda okwetolola kumba omukazi oli eddagala lyali limuleseyo wiiki. Maama Mugerwa naye yafudde. Ate nawe tulekeemu naawe. Bali abatali baana bato nti ogenda bakuumirawo balina ewaka. Kati abaana bagenda sigalamu bokka. Abaana basigadde tayo. Eddagala. Jjukira omukazi yakola eddagala lyakusaanyawo omukazi na musajja okukakana. Taata Sali mufu ne maama Mugerwa naye yafudde. Kakati ki ekiddako? Jjukira badde balina abaana abato. Sijja kwogera bye simanyi. Oba waliwo eddogo simanyi olwo olugambo lumala n'omumala. Bwe naaba nkuŋŋaanyiza olulala tunasinkana n'endukuwa alinga asasulwa gira magulu ga bbulu ne yeeyongerayo. Kati ogenda okulengera bano be b'eŋŋanda baani b'omugenzi. Kiri kya nnyina nga ne bw'omanyi gwogenda osigala n'abaana munaye nze nina okudda mu bufumbo. Kati baaba wuyo yafa ne mulamu wuyo yafudde. Kati abaana bagenda bbeerawo batya? Jjukira nze ndi mu bufumbo, amaka n'ekibanja. Kasita yabalekedde ekibanja. Tulaba endeku y'ekika era ng'egenda maaso. Abaana bato. Guli omugo Katonda gwe yabakubye guliko n'endobeso. Kuliko empelutuluzo. Kineebuuza buli kaseera. Taata Sali yasaanawo, maama Mugerwa yagenze. Ogenda okulengera. Abaana bali kusoma. Abaana ate okusoma kwe. Kati zireeta nannyini kusaanyaawo. Era naye mulamu gyebaleko. Kakati wano firimu wennyini weetandikidde endeku y'ekika. Omukyala ono bw'amala okusaanyawo taata Sali ne mukazi we Mulumbe yalangirira nga bw'abadde namwandu abadde ow'obweru era ng'alina omwana. Kino nno kyaleetera abantu okumukkirizisa okujja okubeera mu maka muno. Kubanga ono waba agambye nti asobola okubalabirira. Kati no bw'aba nti asobola okulabirira abaana, jjukira naffe tulina bye tukola. Ffe tudde mu kibuga tukole. Bwe tunaakolanga essente tunaaziweerezanga. Bw'anaalabiriranga abaana nga n'ekibanja kimuyambako. Ate wuyo naye ayina ki? Ayina mulekwa. Tukole ki? Tubeere waka. Jjukira abaana baba tebasoma. Bwe tunaatula ano ffenna ffenna abaana banaasoma batya? Wano wewali firimu. Okusoma. Ogenda kukwatagana ne mwannyinaze. Nze nja kuba buli kimu nkiwoono. Yajja okutuusangako buli kimu. Nze tewali buzibu. Bannaye bamulamu temweraliikirira. Mujjukiramu ndi n'omwana gwe nnina akyali muto. Bano abaana munayejjukira bonna baba bange. Kuba kati maama waabwe wuuyo yafudde. Ate beewoomereza. Balinga nga kayembe kakoona kungulu nga bakalabye nga kalungi naye kasuseeko munda omuwulire we kakaawa. Teweraliikira emmere nja girima. Ye mutemu. Ye mutemu. Bannannyini lugambo. Bano be balina okukwata ekkubo. Kale be baasigala nga balina okugenda maaso n'okulabirira abaana. Embeera yazze bubi. Kumbe yaleeta lw'ekiika eyasaanyaawo omwami n'omukyala. Eyaleeta lw'ekiika. Nnyinza mmalayo emyezi ng'esatu, emyezi ena awo ndyoke nkomewo. Ate nsooke mpulaninga ate okuddamu okukola ki? Alina obubizi bwe, kale obubizi obwo bubadde bumweraliikiriza. Kaliko kako kakagana ofuna olubuto kakunduga bukunduzi oba lwakuba sibaawo. Obubizi nabwo buba bwe ndowooza owulira. Sobola balekerera. Omusajja yabagamba buli omu alina ebizibu bye. Kati gwe bana ebizibu bye naye nono alina ebizibu bye. Obubizi bwe bukunduga bukunduzi. Engeri gy'abeera ku kibuga kati ate abadde abulabira wuyo yafudde. Bukunduga bukunduzi. Kabanga nga katambula. Mukyala automatically yali alina otandika obeera mu maka. Bino bye bimulekwa bambi byasigalawo. Maama ne taata basaanawo. Kati mwabaginika ebinnyo mukola ki? Tuzanya. Yenya. Ani gw'oddamu ye bw'otyo? Ani gw'oddamu? Firimu. Kale kano akazimbiza akabuto kalinga akasekerenda w'ennyonyi. Kalabe. N'olyoka olaba. Simanya akudduka kweyunga ku kisaawe gye yagenda. Waba mwana wange sooka otule wano male okulwana olutalo luno. Laba nno bagenda olwana nabo olutalo. N'alyoka anoonya engeri gy'agenda olwanamu olutalo. N'aleeta akadomola k'amazzi. Saala kumanyira mbagamba kwera muli wano musinika businisi binnyo. N'atandika olutalo. Yitawo! Bannange. Yani gw'omanyiira. Kiraba ekikanula ebinnyo. Kyakunkuba. Tolika. Kaagala kunkuba olw'okuba nnyini ke kakulu wano. Era kumanyiira kunkuba. Laba omukyalo ono. Lengera firimu. Ali mu lutalo. Ali eriyo n'omukazi gw'ozuula nga kirabika teyenakulolbe wa taata muto nnyoko gende wa kitaawo mwennyini mu ntaana gye bamuziika twalabayo wala nnyo tali wali emmanju. Embwa zino nziramu ne mbalaba wano. Ali mu lutalo alwana. Ali mu lutalo alwana. Byebyo ebikazi bye mukwana ebweru ebyo. Okisanga ensi yakikubakuba dda. Tekikusigasiga akanzaali akaharambe kale pawuda. Kumbe munda kirimu munyango. Babaana n'abagoba awaka. Ye yali tageti ye. Teri yasuubula nga tayagala magoba. Ono bwe yagenda okutta yali ayagala maka. Kakananga obwana abugobye awaka. Abufubutudde awaka. Naye laba kati egyo myaka ki? Era gy'okeera n'olwana nagyo. Era kiwafunye okubeera mu nju kiba tekikumala. Ama mwana wange olutalo ndulwanye kati bugenze. Gwe musika gwe nannyini kika gwe mukulu w'ekika wekiwulidde. Ama si ekyo? Mwe yakulira omumwa ogumulinga ennyukuta yakyu muzibu nnyo oyo. Muganda agiyita kwa. Alina omumwa gwamukulanga ennyukuta ya kwa. Kakati tudda ku babebi b'ekyalo. Aha. Saalongo gantwase. Obeera wa? Owaye gyebale ku kibooko. Singa ani? Mera ali wasenga Namutebi. Linda kufe nga tetubamanyi nga